Okusinziira ku alipoota efulumiziddwa abakyala wamu n'abayizi ababeera bagenze okutendekebwa ku mirimu oba bayite ba intani bafuna nnyo okusoomoozebwa ku mirimu nga bakabasanyizibwa. Bano okubadde ababaka abakiikirira abakozi mu Paalamenti, ebitongole ebirwanira eddembe ly'abakozi kw'ossa n'ebibiina bya bannakyewa bagamba nti okutulugunya kuno kukolebwa mu busengo obw'enjawulo obuli mu bifo bino. Alinaitwe Rakajala ng'ono mubaka w'abakozi mu Paalamenti ategeezezza nga bwe bongedde okukizuula okusinziira ku alipoota yaabwe ng'okutulugunya kuno bwe kukosa abakozi kw'ossa n'abakozesa. Omubaka Charles Bakabulindi akiikirira abakozi ku Paalamenti alaze obwetaavu bw'okwongera amaanyi mu kukuuma wamu n'okulwanira eddembe ly'abakozi. Amateeka agalimu obugumira obwagatatuukiridde bulungi kya mirundi ebiri. Tumuyinza okuyisa tteeka nga mwanguwa naye kisingira ddala nti we muliyisiza abo kibakwatako. Kubanga kitolina okutegeera nti Paalamenti is full of employers. Kati gwe bw'oyisa akawaayiro nga kamukuba ajaga asijja kaisa. Dr. Evelyn Akech agamba Uganda erina amateeka amalungi agakugira ebikolwa bino wabula abakozesa bagabuusa amaaso. We recognize that human beings are sexual by nature. But let's look at our cultural norms before. Our forefathers never used to put on dresses. Many of them would actually walk on skates. And even in Karamoja, some people still walk naked. How many cases are reported about rape? Hilda Nakaga, okuva mu ministry y'ekikula ky'abantu ategeezezza nga ministry bwe bamanyi ekizibu kino wabula nga balina okusoomoozebwa kw'abantu abatavaayo kuwawaabira misango nga gino. Ono anyonyodde nga mu mwaka bwe bafunayo emisango abiri kyokka gy'agamba nti mitono ddala okusinziira ku bantu ababeera beemulugunya wabula nga tebaggulawo misango. Bwatyo akikkaatiriza nga buli mukozi bwe kimukakatako okuteekawo amateeka agakugira okukabasanya ssaako n'okutyoboola eddembe ly'abakozi. Ono era alaze obwetaavu bw'okulongoosa etteeka ly'abakozi kuba lirimu ebirumira bingi. Karuna Kibule yabadde okwa Delta TV amasukulu.